tumanyo goba abane ni sana mvuga mba abana mugene muzanyine basasana te mtu waje waka akusanga bashimu basa eh ale loud sasa cye cyo bagumese misana abana sasa cyo misana abana bagalala abana no bagombe waka no rekomba gira mugende yo zanye mugende yo filime mama mama nena abana benyite bazanyira barazanyira kumpise abana benda ko kiba cyatanye bana ikahenza kamwenga bulijo eh bana esara mbona abone dem Uganda muri mutya mikwano jange bana embaga lokamala lelo ndiye no nasa danali na lairo obuta danasa na katsuge nda kuogera ku bulamu bwa banna fe bane no outside comedy kubanga basinga tubamanyide nyo mu comedy tubamanyide mu bibulu tubamanyide mu comedy store tubamanyide mu shows ezakabi katsuge nda bogera ko ku bulamu bwa obuli ebweru tumanye banange nga mujje ko comedy che kirala che muri ko nasa na muwagirani okuwagira kutya ma nasa na boyogera chigambo nasa na Never again the wa. Twenty nine, Santa Germania, Sala Senator Gracho Gambi, Okua Gira, Santa Kumania, Muliba Manvu, Liva Mani, Liva Mani. Even if you said, I miss we are Tuka, and so we are Tuka. I'm not to know, I didn't run down, and so we are Tuka. Omontua Gidida Mutimago. I shall swap it down, no gamba. But I take your hands, the Kuangi. Mpagira knew, Umpira Gwamani, Umpira Gwamani, Gumunang, Sija Kulimba. Manyuka ye timu yangi tukola video mu video tuzitwakula yo esokaji twalonda wo ya Aida ya Aida yatwakula video ya Aida no yo mwana ntuba tukola Aida twajikola Aida ngane ne omukuta naba nagena mpali ya menti tanaba nagena mbya bya tulimu ne munna yakalune katukwate ntukola video ya Aida video Aida twajikwa ne chaka abane batwagala Aida ale no banga no muntu yenyinyi ne myaka je jimuna ene tugaka katugen tumukolereko Embera kwetu gabo jimanyu eta nenga femu nayi tetunonya kimoko tuwagira zani tuwima comedy kubana tuwagira mani tuwa mani love the speaker ngonje ko comedy biche bila byokola ne bidyo bya nyankola isoka nomusajja mulimi comedy ya tuwa comedy ne baga ebala fizife baso ko kugala mabala itwale emyaka nga tuli machi ebibi tuli bagale so kati ngo mvubuko ino kubanga otetenkanya kati so na nzinagula yo kapichi eba nanga bali yo musiwe musa nganga zitungana kutwala kitwa achikola nero akubanga sike kisigwe mu kisigwe muri mugwe gwenyine ninga manyo mbuziza ninga bona gamba nzira mukona mbuziza outside comment outside ni musajja dereva ndi musajja mulimi atenga mvuga pichi oli machi boda muwogo na bijanjalo ni mamuwogo era mulina ni nayo ibijanjalo kati nazi season nali meka sokoli nyo kati nkubula mazima ne bagamba kati comedy bamuweze nsobola okubira wira nga nkola kati nga cheche chikulu mu Uganda mno tosobola survivinga ku mulimu gumu kati nze ne mane nyinge nange lebyo okulima kati loud naye mulimi kainanga ati nimira wa kisawo nga kunga ku gundi ku watisok district nyo yingira kawo munda katono nyo nawo ka politika ange ke nimira mu kati nali mmyo musiri gwa lumonda ateza sente meka umonde bamutemere emitwale eji nokwala nomukazi abayala malaga nomu emitwalo nge 7 emitwalo 8 naye emitwalo 8 zigule nkota za matoke nako zine meka 2 naye rumondo yo sirima muno njagala kutunda mfuni wabula mu kitundu kya mubamu abantu abatali bulungi kati wengendo okwate kubo nga bangise ku rumondo basogola kakutia nende kama moloka yange sisogola lya kutia ya rumondo wabula ruyemba nga mfunye gwenga bila mba mfuni empere wa katonda chegira chovula abangi saza kati abakutuka imulago ne kalonda gwacha 10 okyali mulamu Kitegeza obulimi bw'oli mu jasi. Sirima mu njagala kufuna mkuwa. Olima kuyamba abantu. Mama wanga soku na swandi tira lumonde. Ogera kuleta ne mwogo ne njiwe waka. Mama juka bali na abazukuru. Omwendo oli musilamu. Iya. Yego sura. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Noyo musilamu. Ani muzamiru. Aha. Yacho vola babu mugundi. Waluwe chivule chali wano chali chamanyi nyo. Tutudde. Filetwali ko. Era chubonda banga ku kivuru kyebinyanyanyanya bansonyi obyogera ko nenze ne kintu kyenje okusigazanga bola baluna mbiru bwali munja kole njja kuyimba mabala njja kuba ne down njja kuwa ekitiibwa kyebaita eddiini yange ebintu ebirimu ensolo tobi sisobola kuyimba ne bobo mpa milioni 2 nze nyimbe wante tugenda ojja kuba oli ku stage omuntu akasukira ekigodo kyembizo nabo kyepe na kikwa era neva client chomugezi wache wesonyi wachiti kivuru kyo olinde kivuru kyekira client bafatu bagambe wano mu butongole ba client bafemo naba tuyetaga vampire loudspeaker
umanyanga nti chivu cho kiita echivu cho tuyita ale baba batumanyi chirimo ebinyanya nya bali meche nya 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 sawa binyanya nya nya sogera mu bubisi bavumirira nyanganze vampire mukama musigale nga bimutu aha bo batambuze ero rajabe ninaita opaka wange ne nebi kangampuli ababika zuliba wali Betuliba wali. Aha. Eya ku wali betuyite. Nebo ngambo muri mwe binyanyanya ibivoga bugaze byo sigenda. Naye nge birungo bimayi. Si sobola ane damba mi mayi babikola bagentu babintu babiraga ku WhatsApp biberako. Te wali kati saza kati WhatsApp. Yo yajja. Wogendo kula boti ochabi kula bulinga waluje bafumbe namba noga no duka wawo no noga nedda. No gende watu nakola ki. Bicho yagala munna. Chasobola. De chasobola munna. Ku biduka. Tumira bido. Sisa atasabikira we. Nyeka sala njaa kuuza we nawo. Tukubye bibuzo na njaa kuuza ichi buzo. Gwe nawe kati banga lyo maze mu banga mu bintu byolimu. Na oli mufumba. Eh? Oli mufumba. Oyagala nchogele mu kamera. Tu wali comedian yali achikubuza kuba tutabadde banji. Njaa kumaya chitufu oli mufumba. Tugende wa loudspeaker. Ah, tumalilize nsonga ku nsonga. Tugende ku kamera ao. Tugende ku chibuze chidako. Banji bala bintu. Baba bagala okumanya. Nabo. Eh bagala okumanya. Kadani kasi azakati wakantu akajja. Bagala wati ayogera. Tumulira amazima. Anti kati chiri wechiti. Omuntu ena yagala okumanya bandi mukumbo basiri. Kwati namba yesimu wo kubide. Tukule ntese gajja. Wo wo. Olabo ganyo kwatu lo chano nja kati atugene maso limu gumwa. Tugende wali. Sabali eyo. Abala abatula. Wo inayo rwasa wabaji na. Never ne tuba saba eh ebintu bino ne wasero ne tata ne kali yali jo buyinja tusabe ebintu bino tusabe ebintu bino omukulu lwasa yitaga ajiteke mpauze chikaze mtawani obimanyi atambimanyi obimanyi kwa kujumu akwata ne nokudizi takwata constitution ya mugana ebintu byawe atako ndania akwata anti okwata kwa mimi njo kwata kutya ompaka nyanze tembera gomanyi aizo kuba yakwa yajira Ensonga zona zibazigawo okugwa eh okwata nga bamutemayo ensonga zona zibazigendo okugwa nga bamusalayo ngawe yaje wange yaje yabitwa malibisa aiwa nego bakuta inzo kwa nabira ne muganda we vampire wa mango jeko bulimi biche bilala bya wenyigira nze byange sija balimba na zije ko bulimi ndi mbintu bya mataka na yingira nimenabiranga ku big zone ya mataka siga mamu nobandi wa manyi nyombo nobansubula estate nensubula yika abili obameka nina soke amanti ogero lulimi oluganda abantu bagame toli bloka ndi bloka wa mataka lulimi oluganda ndi bloka wa mataka necha nyingiza mu kibloka chettaka nagera omukulu ono yatuka nokunyombe sana nanga atuka leti ninga ndiye musozi kutte nkoba mpima ochege ne mugaso nyiwa neka libena yinge ekintu chettaka ekyo kale nchitambuze banga Umanishi na chini, sala chini na chini mubi intu vietaka. Choi ino soko kubana, choi ino kubana amazima. Adeta kwa hivyo sala. Lenyuma, takaliri musente, ne takaliri vulula. Mbozo kufula, unzo tunde wa, ntunga badamu ne batunda u. Takaliri intu edikela kumachano, nituwalibi muruna kurumune vigenda. Kato ino kubango, ino kuno nyele zenye, takaliri ava mwani, lida mwani, nupoloti yali yani. Kwa hivyo tuwalubude, newe wabi badenga, vyo tambuza bulunji. Takaliri musente, okujia kone chache nkola, ambude mubi etaka, ngata kwa komedi wangi. Bengali bwemba mu comedy wange oyagala motoka ya kugula oyagala nyumba ya kupangisa oyagala kibanja mpola motoka ngwa yagala jikuola ku sente ebi we bicho ne deramba ni naba bamanyi kati olafa tubanga ba broker wenzo okujja ngwa milioni nga 5 sala milioni 5 uli milioni mangu tembo we nyo kuze mitwala abili abi yogero Uganda kati ndi bula mbabuli amazima gasija bali tuli mu buso mbabuli amazima sija balimba comedy yatuchusa kati ndi buloka mu comedy buloka mu comedy era kati ba mumulavira wano we mu atasha kunkumuka bintu biva mu magezi ati akati akunkumuka biriji era mbandi au nganzuka ne mpoga ne ngambo luko ba futi ya ngani mutulo ndi mkulo ya kati baba yeba sega alota ko muzuku sa baba baba ngwe basi ne okujja ke bintu ebyo tubikola byonna byonna ne ekyo kyetwa kiriza mu ekintu ekyo mba comedian chemanya ekintu ekyo memba mwagala muwangali tuwangadde n'omwana ono ndozamba nzera lini yake juwere 12 oba 13 tuweze 15 ne mbuza lwaki bina kuba bintu ebi chemino soka ne obanga nze laudi obanze vampire ndi muwanvu ku laudi obanyiza kwa musinga ko ku myaka mu HT wachi mazima ku mulimu muba mwenkanankana chobola kwa muhanji waliyo yanku bolinga nga twachi tegeraga na ino dukola chi ne sinza kujolo kwa vampire nzide mu moto ka laudi yanku batuli guli kuba mulimu ira wali mbanga
Fetufuna kafuna manager, batwa itwagala funa sala ya ino kufuka manager. Jebuje mu masto amula ko twagala nnyo. Jebuja tujagera tukufula mpa tukole. Ah, si signinga. Oli. Bado boyo. La boyo gedenza yo mukono. Ogeda tujja kufula manager jebuja mu masto. Neka twakuba gwe chenkula byo sala. Oyagala tandikira nnyo mu bisava. Kaola batwa twasali so savu wala eh. Tulimu sente zo. Nenge chitubu chini nti. Chibuza necho chikuru. Manager ulaba. Manager wota nikiti. Chini ya manager wana kila kumachana gamba. Njaga lufuke manager. Wina chua yogedi. Wota nikiti demu signinga. Nenge mbuyande sase na agno gamba. Bandai. Katusoke tuwane mpula tugende mas. Mayongereko. Nile aga soka tusiba ankuli. Ye soka na signinga. Nade munefe. Omni mwogo emugumpa. Omni mnogo baitha wina andi kutute. Mba signinge. Tulave contract tujuwandi ike. Tumanyenti kati. I'm going to go to the director. Oyino soko gufuru omulimu gwe nyini nyini. Kubanga gwe mulimu gwe genda kushuwa kasaba kulango ba mpiji. Toli nya ku stage kati banna obenkube etonyange ekunku mukesese necha. Ezo basoka zikuwera wali nokola chi? Nokola. Nokola. Chogamba batero bakubirayo. Te batu bale ebisele bisinga. Wawo omanyize nono omwami onnange. Tuina mu ba oba tukuza family ngeje batu kuzamu. Waliwo tukasala na mutufu omuntu enkube etonye yisi. No tumla munda omusaba emitwalo kinana. Oba omusaba akakadenga mu butufu ne seleze wa musaba. Wallahi ya Mungu agakadanga yakole emitwalo ngasa. Nyengo we bimu akola chi? Abanja. No tunyu abana abana abasose oba coming no bakbagala sente zaabwe. Oshegira. Owechi owechi fojo yapangisa na yakola chi? Abanja. Katulo mutima omulungi no manya munne ebintu byensi. Sala sente gwa buwomi. Yacho vula nzi ntuka ntunyu abantu abamu balusi na ayombele chivu na ayombele sente no no gamba. Kati urusi no gamba na kunyonyola nga nawo okola chi ochi no mugamba mbadde nsaba chintu echi tuite ne muganda wango tunyonyola bameka babiri naba tunyonyola bintu tuuliriza fena tuweza amafuta ne tuza mu motoka etuddayo salo mtu ngata kujje ko bulamu bwo saza kati waliwo omuntu go basala ko okugube mulago chegedde ninga baddai naba naba badda akola chi bayamba ne kati gwe katonda cha kuwa do bulamu salo nkubide simu nga tusinkane wano na tusinga otwetaga ne tujja tutambudde bunyi tukola chi mtu usef muli mulamu chegedde kati embera biyo tuse ebintu ebimu byerekereza munsi noga mbaka kati nga wano wetutudde na nyini wano mugagga ne nokyusa kamera na nyinzi hotel ne saza kati sala omuntu ya musajja wa fitumu agala era muzeyi tumaga stage ya badda ajizimba ne olabira dala bambi nga stroke ya mukuba nguza uchi emolo kazizo zipakinze ze salo zilaba ziza wona wona notunya ina buses singa ndoza mtu asinga bus ndoza okubiri mu Uganda Nita chaswa gamba eyo bus temujitwala kati gamba obulamu bwensi bolina n'abasajja nga bano sala chikuwe ekyo kuyiga nokukula aha era je tusaba bakomedia ne banafa bali eyo nda otabali mwata time siba komedia ne bokka tudde mwa ko bonde majje emino jitujukola nyo si jitufudde nga ange byo kunsi byo kunsi tuli mwenda entertainment yeno omwana watu kiwa wakwatia bantu amatayi ruko ba mumisende Rusi sete zigani. Nchisinzira. Andi atibira bintu bide bintu bibiri. Waliwo tu awa bantu ababbi. Ngababbi. Abali azamani. Ngabali azamani. Abo mwe bali. Naye gwo ogena muwangu lotya. Lotya mbulire. Ogena muwangu twali tukozeka ekivulu noyo. Na tune batubuza abuza. Oyi na tubuza abuza na tugamba sete nga ziba sindikira. Tutwali nambole. Alika sete nga ziba sindikira. Niti atukola kitu. Kitu wa wadde chikumi.